ekirooto bwe bulwadde. Okimanyi nzije nsazizaamu purogulaamu zange zonna zembaddeko nga manyi ekizibu ekiri ewaka sikirabanga nako. Ntidde guwulira omutima bwe gukuba wano. Aki. Olini? Abula nkitegedde kyogera naye kati ndowooza. Osangidde mu kaseera nga Olini, sente ziri awo ku buliri. Obanga owulira olinamu obukosefukosefu ng'obadde otidde kuŋŋamba, sente we ziri awo genda mu ddwaliro. Saagala kulaba ng'oli mu mbeera bw'etinze. Genda mu ddwaliro. Kange ne mmaliriza emirimu. Ompise nkyalina bye nkola, nja kudda. Hello? Hello? Ono ani atayogera? Kiki? Ono ani? Naye nze siri mu bya muzannyo oba ombuulira nsina gakuteeba nkuteebe gwani. Ola nsina budde bwongera nakugjawo ku ssimu yange nina ebinsumbuwa nensonyiwa. Oba tosobola kumbuulira nti gwani nvaako. Remi, njagala onneesonyiwe, njagala okimanye nti nakwesonyiwa ate neerabirira ddala nze ndi mukazi mufumbo saagala kuntabulira maka gange. Tewandizemu nakunkubira wabula wandigambye bugambi kankwerabire nonneerabirira ddala. Neesonyiwa naawe. Munywanyi. Kodi. Nga yenze munywanyi. Peter Kabulala. Katonda wange ng'onyirira bulala. Kiki nga Katonda wange kunoonya. andiyita akatebe. Peter ludde okulaba Nange tuli eri tukwebuuza tukunoonya tolabika. Gamba ye koze kamala okuyisaayo olubu lw'ekigere ne munywanyi namulira ki ekyamutuukako ati. Munsira mbeera bulwakuba baddemu naye owaayi badde mugonvugonvu. Twabaddeyo naye mukasa gamba ye kiki ate ekyatuuseewo n'omala ennaku 2 nga tolabika mu kifo kyaffe omanyi ddala we tubeera. Musajja wattu kubuulira ebyantuukako bikyate awaayi ate olowooza kano akawala kattasha kattasha ereka ggwe sirikayo
ate omukazi olowooza yali tatuguddeyo ate yali abuddemu era neŋŋamba owaayi asooka ensirikira ewaka kitegeeza just obadde weekweseemu bwekwesi nga toyagala nga bakyaliwo tokyagalira ddala wadde okujja okutulabako weekwese kati weekweka Tasha weekweka mukazi kati kankubuulire ne pulesi eyantuukako nawulira nga n'omusujja kunkutte nintwala kubanga nze omanyi ebyange omukazi nze mutya nnyo kati bwe yatusanga ne Tasha alabika teyakitegeera naye nze mukutya ennyo natya nnyo era neŋŋamba kati ebyokutambula asooke embireke neŋŋamba asooke empooli naye nga gyendi kati kitegeeza kati tukulinda essaawa yonna yonna ogenda kukomawo ogenda kudda kati olowooza nze nyiiza obbafaawo gwe Fredo mwana simanyi okimanyi manyi gwe wabinyingizaamu ebyokugamba kamorini nti nomanya biki simayanga eraawo nankeeragirako kayinza okuba kanjagalako obusente bwange obwa buloka na biki na biki naye ndaba kawala akakoze byonna esebeera buli oddayo ewaka olaba kafaayo tekalinako kye kakyuka oba kiki oba tekalina gye kagenda oba sikitegeera kati kankubuuza kwebyo byonna oyiziremu ki era otegedde ki tewali ndaba tekalina kyakuzzaako kirabika oba ewala nabbanja baakagobalina kankubuulire mu bawala bonna bw'abanga oyo asobodde okugumiikiriza ebbanga ebyo byonna owulira no mpulira bulungi saagala owooze mpulira bulungi osegera bw'abanga asobodde okugumiikiriza ebbanga ebyo byonna mutwale butwazi genda ewaabwe mwanjule mwana Fredo naawe ate leka kumbuzaabuza wali wano gwe mwennyini gwe waŋŋamba nti ntandiko kalaga embeera nkaterewo ekibeera kala kakambalako busente kumanya mazima ate togategedde nze nkubuulidde nze nakigamba nze nzizemu nenkigamba kati kankubuulire omuwala asobola okubeerawo n'agumiikiriza embeera eyo okutuusa ekiseera kino kyonna owulira ye mutuufu naye kati nawe omanyi waliwo ebintu byoyogera ngaasaaga naye nga naawe olaba tebisoboka okimanyi ebintu byenkozeyo omuwala ngeri gyemu ekyandiddeko nekola kati olwo ntandika ate okuddamu akawala nzireyo embw ate kati nkomyewo omukwano bye nali navaako eddanga newakaze nebeerera kimaafiya ate nziremu ebyo naawe wuliriza kino omusajja alina okuba flexible okyuka bukyusa oti olwo lwe luzungu omanyi ennaku zino naffe twayigamu olina kuba flexible laba omuyaayi olina okyusamu bukyusa katono abo bangu bakulimba very simple gwegendayo kola bwoti gwegendayo beera nga atakambuwalangako genda ogonde obeere nga atakambuwalangako omusuubiza ensi n'eggulu ate kasita obasuubiza ensi n'eggulu si gwalinamu kasente awo abakazi bwe batwagalira golowooza owange lwaki gyali kati kankubuulire owange emirundi gye mulimbye tobala omanyi okuva le bateekako eri embeera y'akali akayaayi simaakale badde mpulira omutima gwaye gukyali mukubuusabuusa ŋŋamba oba ayinza okuba nga era abadde abalako ebintu byange muwa ssente n'asirala ng'aziwa akaleerera kati odire omuyaga naye omufumbizi oba omuwa omukazi era ekyo kyekyali kinnuma kati ng'oyo alekawo ati anze omusajja amuwa ne kasente n'agera n'oli abakeera okuyimba ku kyalo yategeera amazima kati jjukira lwe nagamba lwe yampita ntino nga mulwadde
aye era nentuukawo era nga sebu yakola lindako ki ekyaliwo sakunyumiza yakunyumiza natuukawo nga sebu ali mu kugira waaki